mulimu category ya fashion, health, movie, okuyimba, okuzina nti buli muntu akozesa social media okubeera influential mu category yenjawulo na tugezezzaako okulaba nga tukola ki, tugezezzaako okulaba nga tubatunulamu. Naye ng'oggyeko ne categories ezo, tuna ne categories endala nti eno nga zo zitunulidde channels eza social media nga TikTok, YouTube, Facebook yenyini, Twitter, X, Charlie Muloko ya Twitter, na X, nezili categories endala. So, changes making a abidi mwemu. So, kuna kuoro, wuli category limu ba nominees, ila ba nominees. Nze manta dewa. Chibi ya chiliko mubi intubi nonja kuzai mabenga, nti tutuka tutia wano, nti tu listinga categories hizi no, netuko isa website za fe ya Pulse Uganda ne Pulse Sports Uganda netu encouraging abantu oba public okunominating abantu be basubira anti basali oba begulide erinyo kubera influential mu categories ezo kati kisinzira ku bantu abakugoberera oba ku bantu abatunulira emirimu jo nokola ki noja mu category eyo botuva otinawo akachiko kebayita jury abatunulira buli muntu bamutadde mu category walina okubeera bwe baba bakutadde mu category jotalina kubeera oba bakujja ne bakuteeka mu category jolina okubeera okusinziira ku mirundi egikoze eki agyonominatingiddwa seera eyo era bwe bukugwa bwe tukozesa okugamba nti mu bano kati twetaagako mukaaga mukaaga ku buli category oba munaana munaana buli category so ne tufuna abo omukaaga oba omunaana era ne tukizaayo mu public so public era neronda kati abana asinga oba kuba kulonda kwaggwa ndoza wiki ngemwe mabega abana asinga obululu obungi kunako lomukaga wano ku Next Media Park bagenda kulangirira nenga bano minizi bonna bayitindwa bade balondera ku website ya ku website ya fe. Okay, nnache mbuza abalwo nominizi no bazifuluma nomination list bafuluma wabira aba standing out. This time we never have standout nominees for this year's. Of course, standout nominees. Of course, in the category and ya sports, I want to talk about Buri Danga and Badie Komutre because in Badie Mbago Bedanyo, Alan Darren Cheyune, Munama Udire, Danga and no more of Wede Yawangula. Correspondent to Anaso Izakola. Yeah, exactly. You know, I've been social media, you call Sabulunji, Twina Bantunga, Ramzan Kakoza, Abantunga, Dennis Maiga, Abantunga, Aba Fat Cats, Abu Novaina Podcast, Yawe Kudu, Aya Rugby, Babeda Nyo could tweet and Yoku YouTube. Ngabata muze mini mojino. Nene mubisa we vila la kati abantunga ankomo abeguli derinya. Ngeri jiba kwe samu, social media za abuena dela YouTube, TikTok. Ne vila la nabantu abagobine nyo emisono ja fashion. So nti kuluna kuolo abantu abagina kulachiba abagina kusima. Ndoza msae choko imba Eddie Kenzo mwako guwede award yeyo. Yeyaji wangula waliwo omulenzi Nelson Atairi mukubi wabifananyi lwakuba yata ayagala nnyo okutambulira nnyo mu direction ya tourism era omwaka ogwedde yawangula award eyo n'omwaka guno ali nominated era ye bwolaba engeri gy'akolamu emirimu gy'ebifaananyi byakuba atovoza kuba nti anyumirwa nnyo ebintu bya travel and tourism ye bwatu bwayagala okubeera influential mu society era olaba nti mu category eyo omwaka ogwedde nti yali alina baavuganya nabo naye bwe yawangula tewali yawakana because of engeri gy'yali akola ki engeri gy'yali akolamu emirimu ate Eddie naye ya wangula era tewali bawakana. Tewali because bw'otunira mu kisaawe ky'okuyimba naddala wano mu ggwanga Uganda n'ebweru w'eggwanga wadde nti abalonda babeera mu ggwanga Uganda. Nti bw'oba otunulidde nnyo emikutu gyaffe gino egya social media nti bayimbi batono nnyo abasobola okwesimba mu Eddie Kenzo olunaku olwaleero. Naddala bw'otunira age bracket ekozesa emikutu gya social media ennyimba ze zisinga abasinga okunyumira ennyimba ze n'abasinga ozigoberera wadde nti atandise okugaziwa nti abakulu bazigoberera abato bazaagala abavubuka bazaagala naye nti ku mulundi ogwo bw'otunira n'abantu byalavuganya nabo for him to come out on top kyali kizibu nnyo okugamba nti oboolyawo Eddie Kenzo abadde tasaanira kirabo kino. Nina kye mbuuza awards zino okuvanuma zitandika zimpact nze zitya influencing platform influencing marketing ya influencer marketing chemba nchiita okuvalu matandika wa tisizinu positively and negatively nzendo uza nti abantu bongedde mu obudde mu ngeri gye bakolamu emirimu gyabwe because ekintu kino ekya influencing ebiseera ekisinga nti abantu babeera ku social media nga ba influencing nga abamu tebamanyi nti alimu ku influencing abamu nga tebamanyi nti guyinza n'okufuuka omulimu ne gumusasulira bills because onako lwa tulina abantu betumanyi nga social media gwe mulimu gwe funa gigs ezenja olo ku influencing la brands or creating awareness sebo nzo mukubo
Nange sebo mkama wangi. Wakubela nga wogame. Tibidi mule voze. I know. Nenga uloza nti abantu bonge demu. Mungeri jiba kula mwe mirimu jabwe. Bate gedenti wembeda creative. Nsobolo kulati. Nsobolo kubela nga abantu bari kogonizing mirimu jenkola. Spear kadinja ku example ya mkulu Sentongo oba mchala Agatha. Na inzo kubanti akole bintu bino. Nga ta expecting na kubela probably nominated. Ninga akola ninga chusa society. Ne ona kurare lo katugame nti singa aba wangu de. Omuntu anonyereza ku Jim Spear Sentongo ba Agatha Haile. Na munonyeza ku kugugu nalaba nti mu nsi Uganda java. Ba munominatinga no munominatinga. Olokubeda influential for society. Ekindu ekyo kinya kikyongera ku CV yo. So na kurare lo twakulanga ebintu bino nga tukola bukozi tetwe fila yo. Kufuna numbers just. Wa kufuna numbers, kufuna recognition, kufuna fame. Na ye nze ndoza nti bobango na kurare lo bade nominated ne bobato wangu de. Kinengeje kola ki kinengeje kyusa mu bulambu ndala ku CVO fina ano nsonyo kudala ko byo bufuzi twagoberanga nnyo Katumba sinti lwa kuoba problem ya Katumba chikatumba oye Katumba oye na ye Katumba te yawangula kalulu yeah. Ne ona ku lwalero Katumba diplomat ana diplomatic diplomat buli wagenda bamuli singa nga diplomat because he's a former presidential what presidential candidate so tetigena kuvao ne ku CVO tetigena kola ki tetigena kuvao so ne awards zinonze nsubira nti eno second edition atenga tezili mu Uganda okawoka zilukoloka lwa Africa lonna okubera recognized eventually no wangula nanti siti ekintu obodi awo kyinza okuteka ku CVO omuntu nata kitwala serious sebo nange bwentu bwengendo 22 mu mukaga nange na uwa Pucha president. Owa Uganda, owa. Okay, yoro ba upcoming influencers abali bagamba mwana nyabe recognizing one or the other. Na tips zoso obawa. By the way, no bagamba. Emu ku categories empya ze twina ku mulundi guno ye next gen. Nti tutunulide ba influencers abapya oba abato. Nti omuntu atandika butandisi lugendo re aina abantu abamu inspire nga so tunaone category ya next gen era nayo elimu ba nominees. Nti oboli awo omuntu anawangula ku mulundi guno ajja ku influence ajja ku inspire ngoba ne ku influencing abala nabo abagala okutambula okukola ki okulabanga nabo abatandika lugendo lwabwe so kitugezaako okupainting oba ekifaananyi kitugezaako okusiiga nti tekikyali just kunoonya namba zi kubeera fane na bintu bifaanagana ko bwe bityo ndi actually mulimu ndi osobola okukozesa social media zo mu kisaawe kyoyinamu obukugu okubeera influential n'okukyusa society kitegeera nne kyala kyenyaga okumanya ngujeko award season okuba nti nozigenda taking a place bintu kyebira bimuteka kenyese ya okulaba nga ba influencers bano babera motivated in one way or the other apart from awards and yes of course awards zenja olo zinaba sponsors atwinaba sponsors betutambude nabo abatutale mu cents next media yenyini ngaita mu nextcom of course and afro mobile because awards zino zikina kubera live ku tv atwinaba sponsors Troy studios abimamu kuba sponsors bafe actually CEO Nkulu Roy ye MC wo mukologo Watre Studios. Yes. Ye MC kuna ku twina simino. Agenda kwa MC ingira wa Uganda. Mwano. Muna Uganda. Si. Yes sir. Muna Uganda. Ando hizo. Engeje rugambe zigenda bea munsi mukaga. Akatife omukolo katife twina omukolo. Buli omayi no omukolo gugwe. But on the same day. So twina abantu nga Siminoff, Bata Demo Center, abantu nga TikTok, Zabu, Saladin, Rock Boom, Neon Liver. Elango jeko award omuntu jagenda kuwangula kuluna kolo abuli mwanguzi aina cha jja okuvao na chio kuluna kolo so kuja nino na wadi nimvaone na kapakaita bata nimvaone chulabo cha Unilever nimvaone omwako guwedde Nelson yawangula mu category ya travel and tourism akubaka chenjuki and category ya sponsored by Rwanda Air okay. Ya funa return tickets ogenda no okulambula mu nsi ye eyenja olo Rwanda Air yagiye kola ki? Yetuuka. Ye flying era tiketi yagikozesa bulungi. Okay, kale nakinyaga mumanya what are the key takeaway before we sign out? Well, key takeaways anti omukolo gw'omulundi guno nkakasa nti gugenda kubeera munyuvu nnyo okusinga omukolo ogw'omwaka oguwedde. Because in addition yaffe yakubiri nti buli lw'otegeka oddayo newe kuba mutochi n'ogamba biki ebitatambula bulungi n'okola ki n'obitereza. So bw'obanga wali ku mukolo oguwedde ng'era ofunye omukisa okukomawo ku mukolo guno ebitakunyumira oba ekyakusanyusa ku mukolo oguwedde naffe tebyatusanyusa era twabitereeza era tukakasa nti ku mulundi guno
omukolo gugenda kubeera gwanjawulo nnyo era tukakasa nti gugenda kubeera gwa byafa era nsuubiza nti buli anajja ku lunaku olwo ajja kuvaawo ng'anyumiddwa ajja kuvaawo nga mumativu ajja kuvaawo ng'alina kyayize olwo tuddeyo ku drawing board twetereze tumanye naffe omwaka ogujja abagoberezi baffe banaagamba nti emirimu gye tukola ngagisiimibwa ne tubeera nominated naffe namwe basobola nominated naawe basobola okunominati nze kati tebasobola kwaoli mu kintu wakati naye kati gwe okwalifayinga bannaffe ba Yusuf Kabenge bakwalifayinga abamakinikaliobakwalifayinga bwe mba mpromoting omuntu omu Obo ino kwero anako no gazia. Live before we started this way, nacho yogede kumusajia wange Yusuf Kabe. Aseo kete mbuzi za buza, anti akanyumelo kafekali, akolo gambo musports mjaka kola. Nongamba kavo, nongamba mungo sebu, because nali nyumirwa nyo Kabe ingenga atuwa ebifa ku Moses Mohan. Moses, omukulu. President uwe vikonde Muganda. Okay, Clive, njaga kakasaba ndito mkolo guno genda bera live kusanyuka au NBS kuna kolo mkaga wanu kwa NCC. Yes, omkolo, first of all, venue ya fe, yeno, ya Next Media Park, kuchifo wachita NCC. Elanga tugenda kubera live ku NBS, neendo za ku NBS tuja kutuka kasira kuveko, tuveko, nenga ku Afro Mobile, kwa tuja kusigala kwa. So, boboli nesimu yo, nga wasai ni nga Afro Mobile walijisa ringo ojilina, oja kubo gobele wa mkolo guno, mbade wano nomo studio, nenga ndi kwela wano kwa Afro Mobile. So, Afro Mobile, buli wovela, by the way, so oja kubo sobula okugobele wa mkolo guno. Ntiyo mkolo guwa bagenye baite, it is by invite, ataina kadi, chitegeza toja kusobula kuja, ningo solo gobele da buli chimu, kusimu yo ku Afro Mobile. Olu wabagamba njaga kulonda muntu wanga wangule. Kulonda kwa wete wa kulonda kwa guwa. Kulonda kwa guwa. Ndoza wiksi bili emabega. Nila kati tulindiri debulindiri zina kula mkaga. Kula angiri la bawagizi. Kugamba bawanguzo wede by now mubamanyi. Nze siba manyi. Naye yes. Pulse baba manyi. Jury ya fe. Baba manyi. Ila kuna konange no nawele do mkisa. Nzikiriza mpisewo kano. Kuna kuoro. Bakama bange basimye ne bakkiriza nti award ya sports zengendo okujigaba so nange bangande mu buzibu kunonya bwambalo bupya gato atende bali bonami kwano jo already ate bonami kwano jange kati dan alan cheino muiso okota award baka why nja kusoma ebiri mu basa ngame nti gundi ya wangu ndi nainga omukolo bwe kutu bugenda okutambula okay kale bebanafe aba pulse influencer awards zengendo kutekinga place kuna kugenda bela wa mkaga wano next media ku next media ate wali mu NCC yatugenda okubanga tubera achenjaga okusaba mukama wange chichi maybe wategeza abantu konako nakasigaddeyo katuyita akataleke kasebo akataleka kandi badde kwebaza aba sponsors bafenzikiriza mbaddemu nga ntandikira ddala next media services and those are nextcom kuoteka ne Afro Mobile Troy Studios abantu nga Sminoff batusele demo de la sente biyo kunye wetu geno kunya kuna kulubia Uganda Breweries na inga Sminoff ye brand jeba front inze okay. TikTok, Azabu, Saladin, Rockboom, ne Unilever nti abo biba kozo umulimu ogwe tendo okulaba okay. Nga omukolo guno guwe ila ogwe njaolo ila guwe ila successful kulina ku olomu kaga kale nature maybe amadwa ga kumanya because not so many awards were out for long mu project inze muti amwinzo kuba munake mubana nti myaka 35 na tuchiduka for how long as long as pulse echali wonge ekola emirimu ku lokalo la Africa as long as pulse echali wo mu Uganda ange ekola emirimu awards zino zijja kubeerawo ekyo kyensobola kukakasa kale sizo wasuka wa nokuja kona ngo kwamba lobuvazi bwange kuna kolomuka ganzije atomanya muna nominating omwako oguja pulse influencer kama ocha yagala mu nominating kama ocha ya oba influencing achi kama ocha set designer of the year so mbe panda ko bweto twebaliza damu na Alm Plaza Nyuka TV kale moyonge okubanga muli ndirira bulindizi ku NBS wa mne Afro Mobile tukenda bite details zinozo na Clive Bwale nyo bali. Nani naenza nyo kunchaza. Gwe gusose. Bulijo tubere. Basi mwenye kulawi keri kulogogo hao sikulonchi ya bebe kuru. Chitufu. Katuze mkwa anonga sewo nze interviewer. Gwe interviewer. Tumanya maase yo tulibera ba business partners. Ebya nsibizi. Mwenye oba sinachindi gwe kufuka mkodomi wangu. Obanzo kufuko uo. Bwetu yome tumadoni na kolare yombe yomu uji. Mwela.